Hi guys, muni mutia je galati. Mam. Mundawa. Ndaho. Aya, haha, where shall tole? Neketi, bana nzize kulambula ko wafe. Most especially nzize okulaba webazika bro wange Eyafa kuche ngandi Kukyeyo ngwe nabagamba ko abasinga. Yes. So wane waka soko balaga ko wali wetu ali manga. Ngambera neno. Manange gweto kabala bitoke, lwachi toli mira bitoke. Ah! Manange olonga bakabazi yo yakutira kamera. Ngaye mulimi wakuno. So just gende ko eno outside omuchungwa guno kati guno mutuma ba kusimba di okabirachi ba kusimba we ndi gumazere emyaka gumaze we emyaka ba kusiba ndi nga chali ma nga we kali awo nga te kali mukukula tata we yakagirira so just gende chichi mpola So guys, one way to live. One way to live. Njiboine. Njiba yamfa ko banange nali Kukyeyo zali nakuzomwezi. Gwali mwezi gwa musanvu. Nakuzomwezi zali asatu. Engalozo tazirabikira mu kamera. Tebawandika. Tebawandika. Zali nakuzomwezi gali asatu. Ekisibo kyali kiweddeko. Ngatugenda kuli oba yidi. Kisibo kyali kya oba kyakubiri mu gwa musanvu. Omwaka gwali gwa 2022. Nibajikube simu nalingenda kwebaka sawa ezo za guro ngangenda kwebaka ngamba mazokola emirimu kumulamu awo kusawa 10 ngangenda kwebaka ngantudde ku moze nakube simu moze nagamba Phoebe tata joera food banange naunga nakuba omulanga omuwarabu ye yankimako omwana nga twali twakwogera naye ku video call baneza saka atandika kawa kubanga nze wentandika okusimula omulanga simala olaba nawerekera muwarabu gwe simanyi keti gwe tewanda wako omuwarabu omwana yafa namuwerekera naye kuba omulanga ngogamba nze nfiridwa nze gobakwatako kyova ngetoba sagala kaba kubanga nze wente andiko kaba simala nawerekera omuwarabu najja nankwatako webati ngogamba obaki naye nga kale bambi obeera ojjukiramu n'ogamba nange naffe twafiira omwana bwatyo myaka 20 oba 7 nafiira awo mu byokusaaga n'oyo naye kwegamba omutima gwekanga Josephina tojja nnyo okulaba ojja kale jangu Josephina omutima gwekanga so na bannange omwana ono yannuma nnyo kubanga yali muganda wange naye mukama kaba nkabemu nkabemu wano nkabemu olabe deno ngasako like sagala kaba kubanga sagala nze kundaba nga nkaba sena siki sena nkaba muketi kati sena nkabamu kaba Baba rokole tusanyika busanyisa ono mwana taliwo waneno yagenda. Okitegeera? Yagenda eyo tujja musanga. Aliyo ali mukwesiima, ali mu kifuba kya Ibrahimu, ali mukwesiima. Fetuli waneno. Bakuba ekituluma nti yatuvaako oba okitegeera. Yatwawukanako.
yatwaukana ko nagenda nenga bamusiba kumpi wano entula zibaze oshitegera patera iji bamusiba kumpi wano nechi patera iji nentula ndozo ziraba entula zibaze abana bali dentula okwekutula obwekutuzi zibaze zimera keti kemkozo mutula ne Josephine okulaba ateza abalabambi secho zaba sena sicho mwana ono sena wali kale ba guys ninga wentana bakola mpamvu chichi yali mwavu nyo gwe yali mwavu kana kwanze ndaba mpamvu nyo kuzwa nini Joero umula mihembe choba manya ja jori jetujja tuendeko kakati ja tugende wena sima nga kasori wange yewa si wewe. So guys, out of the one di bala mbuza ko en nimiro ya fe. Awai segera, fe tuli anu outside tuwe ya gala. Like everything you have to say it cause mwa subscribing. Aku Phoebe 971. Edambe baza okubanga mwa subscribing. So ini mkula mbura ko en nimiro wa guru guys. Nga mjiraba eno jetwari manga. Na tuwe wali ede waka wawo. Mulisa ye waka wali. E waka. Atine tujane nune tulima tunuze eno mpola mpola. Aha. Na tujane tulima. Nenda kumsasula. Nenda kusasula. Goli wakamira. Alo mshalwa atamseda. Kuna kita semeri mako wana. Kena kalima. Omutile jangano. Nano nyobuku. Nano nyobuku. Nangana nateka muko. Nada. Nano nyobuku. Kete mko. Mlembe jasuka. Mirembe jasuka kati muko la chitiko. Chitiko ndo msa chitiko. Abutiko. Yaba. Nzani ne mikisa. Undaba. Chitiko. Nenga chirungi. Sejefu. Sana tata atuka. Eh blaza, blaza ze. Terebu wawa. Chitiko. Icyo kifu sena nogaho oshiraba oshiraba blaze butikobonga kiriya kiriya wa kamera musumba wa kamera kuliko sene mwa mugira ya bye nine musumba wa ganyole takanda sene mwa mutema o blaze yes kati wano mugana lima ochi twasembi mwasimbi nyebwa nyewa kasori Mwasimbe tali ya bulijjo. Mwasimbe mweri woro. Kachi aya. Ya bagaga. Kumita kachi. Ne mwabudde wawo. Line. Simba alera akagwa kasimbe kaderi. Leno taniko kuba line. Ah uganda nyizo okuduka e 10 obutadda ku kyalo. Nakwesunze jonga nga feiba tuka dinya. Mucha kuno. Nakolabikira koddala. Ah sandi saze yo kwamba mwabinda byeko. Neke tonjuzi sizamwe chitiko chibadde chiramu. Oshude chichi anti chibera nacho okulaba ebitiko eh nino mukisa munene nnyo chibada chiramte muli mnyade nakavunyuna anti bera nacho ebere nacho tujja chifu sena chivuna sena blaza wangu bila simu nongamba mbonjagala t-shirt nsonga nkuru nnyo banani aha choka timu Phoebe baba neno baba anja t-shirt t-shirt nanga agagala sena muli sake nongamba abantu timu Phoebe go enango yakale sati Mtu ukiribia wanenu tubenga tujikolera ko. Oyagala ya bu kwa iti. Kwa iti. Ati ndi mnyonjo ndaba nyamba. Eh,